Amasiro kitiibwa era amasiro kkula kyekifo mu buwangwa awaterekwa enjole. Bwe njogera enjole sigamba njoleza ssubi. Ndikuba Ssekabaka abaafa ababeera mu masiro. Mu masiro omuli agaffe mubaamu ekibira ekifo wennyini awonna awabeera enjole. Kabaka akisa omukono aba Ssekabaka abakopi tufa. Kabaka akisa mukono n'ebisoko njolo nfaafa ebyawula kino n'enfata ebeera yeemu kasooli omuvubuka tatulika. Kabaka tafa ngambye akisa mukono. Kyotogombola kizikidde okukuba kufa kwa Kabaka enjuba okwekika mu kire nako okuba kufa kwa Kabaka. Yenze munnabusiro ngundidde nga amasiro anti saza busiro likiza amalala enkizo kubanga amasiro agasinga go gali mu busiro. Kituufu kyali gwanira okuyitwa busiro essaza. Muliwa bannabusiro nganza abalunda amasiro naye ekigambo masiro abasinga bo kyabalima okutubuulira ensibuko ne bagiraga. Kiva mu kusiro ekikolwa ekyo wakimanyaako endiifuna wano akadde n'enzitottola olyebaze engalo zikube ng'omuwendule otoliseke enkukooko kira entaja mu ttale. 18 eyo kinana mugumu yali Kabaka waffe oyo Muteesa omubereberye n'agizimba ye nnyumba muzibwazaalampanga ku mutala guli eri etagenda badda. Kasubinze gwe ngamba nabulagala naye 18 ate 84 n'akisasebwa omukono oyo owalugembe. Kukabya Muteesa owaffe oli omubereberye egajjula nnyabo enkompe agajjulujjulu Obuganda bwonna olwo ne buyaziirana olw'entano entabwe empanga nti esowanyiziddwa ne bamuganziko olwo nno muzibu eyiye n'eterekebwa enjole ye mu maasiro gali. Nanti olwo muzibwazaala mpanga enjuyi efuusa amasiro. Taba walumu kajje taba walumu anti ne mu 19 agattako 10 basamulekere mwanga leewo David enjole y'okuva esesere yaterekebwa nayo mu masiro ago ge Kasubi n'abulagala. Ate mu 19 39 ng'ebiro biyiseewo biyezeeyeze ebiro biyeze biyiseewo byetuumye omwana w'Evaliina kulabako omusuubika Daudi kyo gwe ngambe era bukajumbe n'eterekebwa enjole ye mu masiro gano. Naye ekirika atuma namukaga atera otuga kino kyenzizaako bannanga oyungula eziga olw'abafuzi ab'ekyejo bano abalumbaganye. Yali Milton Obote opeta omulango ddala yakwatibwa effutu eriffe n'atuvungavunga anti Kabaka waffe oyo omuzira ddala kaputeni ow'amaanyi Federico David Wille William Mutebi ddala luwangula oyo gwe ngamba empaala bwa ddala oyo Muteesa owookubiri ow'ebyafaayo nekamulumba emmengu nekawangangusa. Mujoga nnyo mujoga mujogera ddala mujoga nnyo mujoga atoba mujoga nnyo mujoga nnyo mujoga ngambye mujogera ddala nga wano mukujja bujja nga bwegonza ng'emikira gya Kkapa ne bwotufuukira labayo nno olukookobe. Bw'atyo mu 19